Tukwaniza mukwano gwaffe gwatoba ku WBS TV mu program ensi n'obwengula wetukutambuliza ensi nga tukubuulira ebintu eby'enjawulo ebikwata ku nsi ez'enjawulo ebikwata ku bantu ab'enjawulo abali exceptional wetukwata ku ntalo nga naye bw'omanyi nti ebigenda maaso mu nsi biba byetaaga okunnyonnyola n'okubaako engeri gye tubirabamu n'engeri gye tubitunuuliramu mu ngeri ey'enjawulo. N'ekyo mukwano gwaffe wano ku WBS TV mu program eno ensi n'obwengula ndi musajja mukulu Farao Kiribedda ne munywanyi wange Ranga Godfrey, Professor Ebyafaayo. Era bwetu yonuna ku lwaleero twagala tukuyise mu nsi eyitibwa Syria. Omanyi ebiki ebigenda maaso mu nsi eno, eriyo entalo ezigenda maaso, zitambula zitya, omukulembeze, baani abateeka ssente mu lutalo luno, ate bannaffe abalwanyi bo bakozesa byakulwanyisa ki, ye gavumenti ekozesa byakulwanyisa ki. Olunaku olwaleero tugenda kukwata ku nsi eyitibwa Syria n'olutalo oli mu nsi eyitibwa Syria. Professor, mukama wange mpulira. Twagala otubwireko ku nsi eyitibwa Syria, ensi omuntu ona atulaba asobole okumanya Syria ensi eno yeeriwa. Mukama wange Farao n'abatulaba njagala tukiriziganye nabo nti ensi eno eri mu Middle East kyomase kati g'ekyombaawo awo ekyabuwalabu kyondo kyabuwalabu awo ensi eno erina obwagaagavu bwa kilometers 18.5 n'obulala obugwamu obutonotono. Olwo otegeeza obugazi bwayo ensi eno eriraanye ensi nyingi nnyo eziri awo Middle East. Kitegeeza waliwo ensi ezigyetoolodde, waliwo Turkey, weri Israyiri, omanyi bulungi nnyo omukulembeze wa Israyiri Benyamin Netanyahu, na Jordani wansi eno, ate era neba n'ensi nga n'endala eziringa ezo. Ensi ezigyetoolodde ez'enjawulo ezo y'ensi eyitibwa Syria. Syria nsi naye ng'abasingamu bonna Bayisiraamu. Ensi erimu Abayisiraamu bangiko okusinga oba bangi nnyo okusinga abatali. Era enzikiriza y'Abayisiraamu yesingamu amaanyi mu nsi eyo gye bayita Syria. Kitegeeza nti obugenda mu Syria omanyirawo nti Abayisiraamu be bangi ennyo mu nsi eno. Abantu ba Syria okuva mu mwaka gwa 2002 mpaka gwa 2011 tebaali bamativu. Olw'okuba ki? Olw'obukulembeze obubadde mu Syria ebbanga ery'emyaka 10 nga si bamativu ku bukulembeze obuli mu nsi eyo. Abantu bangi nnyo baali bawakanya abakulembeze ba Syria abeefaananyiriza nga Saudi Arabia nga bo balowooza nti lwakuba bano Saad family tennakyogera mu lwatu nti ki nti Syria eyinza okubaamu abakulembeze ab'ensikirano kubanga ti ba Ali Saad eyo famire yokka eze efuga Syria bonga bagala batya nti obukulembeze obwo bwa pulezidenti si bukulembeze bwa nsikirano kati nga bo webaagala okubufuula abakulembeze mu Syria. Era abantu bangi nnyo ababadde abatali bamativu babadde bagamba nti mulugyeko embeera zammwe za Saudi Arabia kubanga mukyundaawo Saudi Arabia yokka yeyina obukulembeze obwo bonga bagamba nti fe oba mwagala kukulembera bwansikirano mugende mu Saudi Arabia si wano fe ntwagala byakulonda. Saad family efuze Syria okumala ebbanga ddene nnyo. Bw'ogamba Saad family oba otegeeza ki? Omukulembeze aliyo kati bamuyita Bashar al-Assad eyo gye bayita Saad family obukulembeze yabujja ku kitaawe aha ate ne kitaawe yabujja ku jjajjaawe kati atona aliko naye ayagala kubutwala ku mutabani we omwami ono alina emyaka 65 egy'obukulu ani president Assad. Assad aliko kati yakwata obukulembeze nga abujja ku kitaawe mwaka gwa 2002 wano bo bafuuse bwansikirano gwatulaba ku mukutu gwa WBS TV. Tandika okwetegereza omukulembeze obukulembeze abujja ku kitaawe. Profesa kyatubuulira abujja ku kitaawe abujja ku kitaawe. Kitaawe yali tayagala Bashar al-Assad kwata bukulembeze bw'ensi eyo. Lwaki? Yali ayagala bwa mukulu wa Assad kati aliko kubanga ono yasoma busawo ono aliko oliye kitaabwe bwe yali ateekateeka agenda okulaba ng'omusawo tabugwana kale waakiri kambuwooli era nga balowooza mukulu wa Assad ono yafiira mu accident abatulaba ndoza balaba engeri gye yafaamu bwe yamala okufa kitaawe yali nakyakola kubanga yali ageye mu maanyi ge abalaba WBS basobola okulaba taata wa Assad nga bw'afaanana ageye anafuye yakuba tochi n'atuuza famire n'agamba Bashar al-Assad
tute kumuteka teka okwate entebe yegwanga mu kifo kyo kuba tochi mu bantu abali mu gwanga yakuba tochi mu family najayo mutabani we yateka wembera yonna ya mutabani okwate obuyinza era nekituukirira nekituukirira yamugamba nti okyali mwana muto nnyo nkwetaga mu academy ya maji amutute mu maji abatula bakati ku WBS balaba omwana ono ali mu academy olwo kitegeeza nti agenda muteekateeka naye nteekateeka kusoka ku mtu alako mu maje aha mu kyondo kya buwalabu omuntu atamanyi mundu kizibu nnyo kya kufugamu kubanga abantu baba mukulwana buli kadde olwo omukulembeza tasobola kudumira zine za Afghanistan Palestine Saudi eno wali ya Iraq Iraq Israeli eri wanayo Iran ezizo nansi nwani buli mukulembeza ateko kubao ateko kubanga yakwata ku mundu obanga alinamu obukugo obwenjawulo ninga bukwatagana ne mundu olwo tato likyavaga amanti mutabani soko gendo malo kugenda ko mu academy ya maji bwono vayo ojja kuba ofunye embavu ezikulembera tata yageya okuva mu mwaka gwa 1995 yanafuwa mu bulamu bwo bwa bulijjo abantu ba ku WBS ndoza bamulaba ne yanafuye ngamanyi gamuwedde yalaba nga mutabani we omukulu gwe yali ateekateeka okwata obukulembeze afiiridde mu accident n'agamba nti mwana wange gwe bannabyabufuzi abataaga kuva mu buyinza ngaba Siria famire ya Sadi yalemera mu buyinza bwa Siria paka kati bannabyabufuzi abataagala kuva mu buyinza bakola batya yakirabirawo n'agamba omwana ateeka okutraininga amaje bameja jeno aba bayina ranke nene mmaje ga Siria baba tunuria ne babekanya nga bagamba ki yabayumuza ate badde ngamba otugambye nti omukulembeza ateeka okubanga ayinamu olw'amaje yali je kuba meja jeno bali bajena abinja n'agamba kati gwo bono kuono mu Siria abantu bamanyi famire eriyemu ya Assad ye ino kulembera era ye ino kuba mbukulembeze abatula bakati olutalo oluliyo abantu bangi nnyo bafa ngabe batula bakati abantu abo nabafa abali mu Siria nti lwakuba nti omukulembeze Basal Ali Assad yalimira mbukulembeze atulaba ku mukwano gwaffe gwe ku WBS TV tukugamba nti tukyali mu program NC n'obwengula kati malo kumula mko katono tugenda kudda tovaawo tuongee tukunyonyole ensi Siria abakulembeze ye obuyekera mu Siria bujja butya awe tukomawo kukwatirako tovaawo.